ebyalo ebisinze okunigirizibwa ku nsonga y'amaddi n'okulya ekyalo kya Buswiriri, Igogo, Lwanika, Buyala ne Muterere nga mukiseera kano bana amaddi bageeta otuddi. Embeera eno eva ku dinnayikonto okufa nga n'emidhima egitwala amaddi egisinga obungi yadagalika. Taaku n'egye gikaakula nga amaddi gireeta matono ekiviiriddeko abataka okulanda iganga engenda empanvu nga bagula amaddi ag'obusiri. Taaku n'okunywa amaddi amakyafu nga bwe bayinongola. Tuna mu bisulo byetulegeka n'emukoka bikuŋŋaanira mu mukoka twanywaga amaddi ng'ate n'ebisulo ebyo yagaana nga ente dinuomo. Buli kintu nifa abantu abakulu tujja mu nsiku eyo twapa meeyo twaya amaddi gakuŋŋaanira era ebintu ebyakuŋŋaanira mu maddi malala ago. Omuntu oyinza okusimbuka saawa eno ng'ekiseera kikaali aye ng'ojja okutuuka ku nsulo ng'ebiseera bijjiire, so waaba ng'oli kwira eno ekiseera ky'ogiriireku n'ekiseera engira gyeriire ku ngira okwo okujja okweyagaana ng'osisinkana nga ki oyize waka nga kikyerezi. Abataka bano amaddi mu bidiba ente disena ente dinwa amaddi n'abantu bali kusena amaddi ag'okunywa genaawo. Twafunanga ebirwaire ng'ebidaada byebyeta birihazia ng'abantu bayidukana abantu bazimba ebigere kyakuumira n'abataka mu mbeera ey'obwavu nga buli kasente kabafuna bakamalira mu malwaliro okwidanda abantu mu maka gaabwe. Sara Nangobi ononga mataka aga ku kyalo Igogo yeenamiire olw'abakulembeza bagufuira omulimu okubalimba buli lwakeire. Abakulembeza kale eriyo nga batubalonda kale tebatuyamba atusuubiza omwaka gwawaako nga tetubwine kigambo maati. Bakama baife batutwala mu bitundu tibatulowoozaaku era ano bano banaife abaidde okutunoonyamu obululu batulimba tebatulimba ati atwidda kubakolera ku ekyamaadi ekyo kikangaawo. Mu kuwayamuku ni Ssentebe ga disitulikiti y'e Bugiri Azaro Marijani akakayisa ensonga eno era atukubira ensonga lwaki bakalemereirwa okuwa abataka amaadi amayondo. Tufunedde amaadi ssente ntono emirioni nga bibiri emirioni nga bibiri de sente ntono ino kubanga borehole endala ekositinga milioni nga abiri na munaana siting emirioni ina n'okusima milioni abiri na ina so nayikonta endala milioni abiri na munaana total population so far genda ogira mu Bugiri tufike abantu emitwalo ataano. Embeera eno negaliriza ekitongole ekimanyibwa nga Golo okubasimira adi nayikonto 18 mu bitundu eby'endawulo nga Gloria Berusha ononga nakulira ekitongole kino bwainongola. The need for safe and clean water was so high and the coverage was as low as 24% and today in 2019 with contribution of GOL in terms of construction and rehabilitation of water facilities the coverage has increased to 65%. Mu disitulikiti y'ediri gyosookerwaku n'okulya ya Bugiri n'Namayingo era nga gano ye Ssentebe w'ekyalo kya Buyala Tabu Patrick atusizza okusiima kwe. Ndiwulira mu esanu kuba tufunye amaadi abaana tibakaavuna mu busi bubule n'abakazi baiveko okutambula lugendo luwanvu tufunye kole tukolere kirungi ino. Juwanita Nabirye natusakire ewule lino ku lwa Baba TV Amakonde.